Chotera Film Productions, Duncan Digital Studio. Atebe bakutusaako tolekedde katundu kakuna. Tata kubuko. Tulaba kafilimu kafako obutundutundu ak'ekina Uganda. Era ng'olina omugave e Uganda, omugave Mukiibi ku Mike. Vijja Mukiibi ze nkutuusaako. Chotera Film Productions awamu ne Duncan Digital Studio be bakutuusaako akatundu akokuna ate nate tugenda maaso. Tosubwa mzeeyi tata akuweerezanga tata naye nga Isam Kapul kyomuhendo Angel ku lutimbe akuweerezanga Angel mpozi Ronald Omusiru akuweerezanga Ronald ate nga Duncan Katala akuweerezanga Kevin Kawanga Alex Mwechege akuweerezanga mzeeyi Kalyama. Tugenda maaso nene y'omulembe kina Uganda kyaffe era nga tuli katundu kakuna. Ogisanga ku Chotera Film Production ye YouTube channel gyoba weekwata bwe oyagala ekina Uganda eky'omulembe ekiriko eky'omulembe. Tata kubuko yesinema egenda maaso. Roda na Roga akwerezanga na Lumansi so nga Ronald Omusiru akwerezanga Ronald. Tugenda maaso twagala twabe kyekiddako tolekedde katundu kakuna. Tolekedde katundu kakuna. Ani gw'omanyirira? Gwe gwe manyira. Oyinamu ku magezi. Tata mulwadde ali eri. Tomanyira bulezi lutwe. Neka na kakazi gwogwe. Samanya kumanyira. Kirabika ndudde okukubamu nno Ronald. Enzalibwa mu kika kyammwe. Nze senga ndi Musiru nalibadde enzalibwa mu kika kyammwe. Ani gw'omanyira? Musiru wayonka buyonka ku kitaawo. Omuwandiise Duncan Katala. Sajja banga lyamala nga akulabirira luka. Etandika butandisi katundu kakuna. Nabuukabuuka alinga alimu sepulingi. Bamuyita Roda na Roga ageeka akwerezanga na Lumansi mama Patu. Naye musisi bw'obutategeera laba nno nina ne pulani eyinza mukazi kawe nakusanga okuddamu okuta ate kamumanyirira omuweezize. Simanyi ndudde okukubamu kwe kumanyira. kati osinika erinnya omanyira nakyo kijjeeyo ate kaguga musajja mu maka muno nyabo kuba kankuleke gwe olabika onoonyawo ntwalira ku poli. Omukazi oyo aba akumanyidde nyini onoonyawo ekubirawo ntwalire awo ku poliisi. kati byankukuba tebikumala nkuddemu onoonyawo nsibizza. Wulira abasajja abanafu. Baasi nkiraba obusirusiru nina pulani kiri wano kirega gutwe gwereere temuli wadde. Baana ba Chotera Film Production kino kina Uganda katundu kakuna etandika. Kirabe. Na bano bekikanwa amaaso. Mbadde nkugamba kati va mu by'okusiruwala kati ndese by'amagezi. Mutunde ettaka tata bamuwawone. Mutunde ettaka. Nze nkubuulidde. Ate wuliriza tonvuma kati byakuteesa. Olaawe mutunda ettaka. Mukwatemu n'ekitundu ne mutwala mu ddwaliro. Ne bamukebera buli kimu kyonna byenda mawoowolo nviiri nnyindo njala. Olaba bw'osigalako ng'oyinako emiliyoni zo 3. Bw'okwatako miliyoni 3. Olaba bw'okwatako emiliyoni 3. Wulira pulaani etandika. Olaba bano ono mulamu enjo. Olaba bwe musiba 5. Engeri gy'ali muwala. Olaba bwe musiba 5 n'abunira. Oli Kawanga mwana muto ne bw'omuwa miliyoni. Ate abo obeerayo mu ddwaliro. Ye kweri emu n'ekitundu gye watutte mu ddwaliro okujjanjaba taata. Olaba bw'ogirumba mu ddwaliro n'ojjanjaba taata nayo n'ogibbako 7. Nina magezi naye ekintu kyo. Olabika nga atalina magezi lwakunkuba naye olinga nga alinamu ku pulaani. Tandibamu. Kakati kiki kye bayita omusajja omusirusiru efirimu yiino. Oli kagezigezi kakazigwe. Naye nedda. Ettaka eryo lyeritukuzizza. Eddaka eryo likutukuzizza tulitunda tutya? Bwenfa. Bwenfa banziikawa. N'obwafa bamuziikawa. Tulituuze. Kati nno tulaba nti awo otategeerera oli musiru. Oyinza okulwa gye bakuziika. Bwe bwefa bagambe oyinza okulaba we bakuziika. At least tetukusola kasasa. Tetukuteeka mu nnyanja. Wulira firimu tetukuteeka mu nnyanja n'ogenda. Nzige muteeka mu nnyanja. Kati oyinza okulwa gye tukuziika. Mu nnyanja kale bw'oba oganye. Tetukusola kasasira embwa ne zikweriira. Wulira firimu. Lwaki tetukuziika mu nnyumba za Land Road? Bw'oba kasasira road. Owulira akazi be muwasa efirimu eno etandika. Buli we tulaba ekina Uganda tubako tetuyiga. Eno ya butundutundu tulikakuna. Okununula muzeeyi. Kakati taata w'okufa n'ettaka okubeerawo. Kakati taata w'okufa n'ettaka okubeerawo.
kino kye tulina. Yamugamba omanyi nti kyonna kye tulina kye tuyimiriddeko ttaka lya taata senga yalitunda dda akati mumufiirwe musigaze ettaka tufunako milioni zezi. naye sookuoleka ate baddemu ne kapulaani awo olaba etufune miliyoni 3 ekibuga si kyekiwakanye tuba tetuteredde bategeerera butegeerezi bali bato obo obategeerera butegeerezi kiri kintu kiramu kyange ki enjo okiwaayo 5 kano kakawanga ne bwokawa 3 olaba sente bwe tuvaawo nazo zonna yogedde ebirimu ku magezi tandikirawo ono nno yawasemba kitaata efirimu eno egenda mu maaso yagyewasiza kakati tugenda mu maaso wayiyiza bamaliriza Ronald akkiriza diiru y'omukyala Nalumansi gyaleese bagende batunda ettaka kazi kalimu amagezi kano kagenda okunkulaakulanya mbadde simanyi lwakuba kankuba empi maama kakati tudda ku Cornerstone Plaza tulumanya tuyingidde ekibuga yebeera mwana muwala enjo Ronald naye ali mu kibuga tugenda maaso n'eno y'omulembe bagiyita taata ku buko genda ku YouTube channel yaffe Kyotera Film Production jojjo gisanga kano tuli katundu kakuna ate nga obutundu bwonna ojja busangayo onono ye Ronald makanika Ronald ye baba wa Kawanga zimala omugamba byenjagala ng'ajjayo essimu olw'okuba ddiirwa alaba ng'ejja toola kamala okubira ku mwannyina enjo akubire ku enjo balabe kyekiddako oli otya mwannyina lugamba kikyanyinaze gyoli mbeera ki gyoli kumba alina ddiirwa emwokya oli bulungi alina ddiirwa emwokya bamukubira taata mulwadde teyakubira ku mwannyina kakazi ke kamala kumuwa ddiiru ey'okutunda ettaka kati n'alowooza okubira ku mwannyina enjo ebyana ebiwumba tutu bye muzaala katubirabire mu firimu eno nono taata mulwadde nti akoze buli kisoboka era Kawanga agamba mbw akoze buli kimu kyonna ekisoboka naye alabika nga alemereddwa tagendanga naye okono namulaba kubidde essimu funayo olunaku lutusisinkana kati mbadde njagala tusooke tutusinkane tusale amagezi tugasalire wamu engeri gye tugenda okutaasa Kazende gyali mumpi embeera gyali mumbi embeera gye tulimu ku kibuga mbi wulira bwaleeta firimu abula tuyiye mwandibadde kusisinkana wiiki eno saagala kugisukka tuyiye akasente tusindikire omwana yafunye ddiiru eyo kya taagala nakusinkana mwannyina leeti ayagala musinkane wiiki eno yennyini ndibadde bulungi nze wendi siri wawooma bwe nkubulya landiroodi bwantwala nga kaguddeyo bikunyumiza nga tusisinkana nakubikunyumiza naye gwe fuba olabe nga kyanyinazo nsinkana ye enjo ye mwana owokusatu wa taata simanyi oba kinakkiriza naye kyonna kyekiri jjukira nze musika nze mukulu kati nga twolekera ekyalo tugenda maaso taata ku buko olina omugave Uganda omugave Mukiibi nze nno nze kwatidde Mike okubeera nga kakutuusaako era nga kavudde mu Kyotera Film Production be baana abo abaleese ekyomulembe bali ku YouTube channel emanyiddwa nga Kyotera Film Production wosanga sinema eno kwata simu yo kwata laptop kwata computer kwata tabu subscribe YouTube channel bagiyita Kyotera Film Production kakati ono ye Kawanga ali ku taata mu kyalo so nga twawulire mu kibuga nga Ronald mukazi we yamuwadde amagezi agatunda ettaka kino ekizibu bakiveemu lumu yali ku taata mulwadde taata wedda muwoli musajja wattu akola bipakasi ku kyalo bafune ekyokulya atulyeko kati ajava okulima bamuwaddeyo embuga toli bubye taata toli bubi siri bubi ize ekyemisana wano kati kamala okuyiya ekyemisana no ye taata samukapuulu njeyo enva mbadde nfunyeyo kabeji nga gyenyala nosalaasala kaate kyekyo ati kyeŋŋamba kalyamu oyo kalyama sinawa kuddamu mulaba tunakuddamu mulaba kalyama yabawaayo 2 kalyama yabawa essimu ne bakuba mu kibuga kale ye neiba ali ku kyalo abataasa ajja ndabeko okube ogambe ekyana kyange ekiwala ki enjo kijja kindabeko
omayina gawe olwala ennyo ofuna akatima akazimba olabira ddala ng'ensi yakuvaamu so nga n'abantu baba bayiiya. Kakati tugenda maaso nagambe tuli ku yino y'omulembe bagiyita taata ku buko. Duncan Katala yakulembedde abazannyi akuweereza nga Kevin Kawanga. Tugenda maaso ab'emikolo n'abagambye mwekwate Duncan Digital Studio ku ky'ebifaananyi ebirungi ennyo. Ng'akomawo ng'atandika okusalasala kabeji akuba eri yennyini empale ya Master Blaster the teacher mwabeera ye Kawanga. So nga ye mwana omuto owa taata omulwadde Sam Kapulu. Wanji Kevin wanji taata Wanji kati amuyita kyokka yateekateeka emmere ate taata oba ne munju atyamu. Bambi kaali kawuliza eri taata embuga ne kasibukako kagende kalabe taata kikyagamba. Kumbe taata taata ayayo yanojjawo omwana we olabanga agenda obbulirayo. Amuteeko wabweru kasana. Empewo nyingi munda taata bamwanikeko ebweru. Taata yakutuka embiriizi. Taata mukamwana yamukuba ekigwo n'amuwunzika olubirizi bwe kutwe. Tugenda maaso. Yakutuka embiriizi taata mulwadde embeera simpo. Omwana amujjanjaba ye Kawanga. Abakulu bali mu kibuga naye nabo balinga nga ababba bonaabona. Balinga ababba engalabi mu kanisa. Wabula Angel tetunamulabako naye nga ye Ronald embeera simpomu. Tugenda maaso tulaba kina Uganda taata ku buko era nga tuli katundu kakuna. Nagambye eno ya butundutundu omugave mu kibinze nkutuusaako ku 0755 72941 eyo yessimu yange. Ate nga ku YouTube channel Duncan Katala Digital Studio abo bakola ku bya bifaananyi. Ate nga bw'oba oyagala ogira basinema eno ku YouTube channel genda subscribinga Kyotera Film Productions ojja kulaba bina Uganda byonna by'oyagala. Taata nga bamuleetako mu musana balina ekibaawo kwe bamwanika ne baleeta ekikooti kye ne bakola piro. Embirizi taata zimwebaze nga ataasule. Bw'akola olowooza ekibumba kigira kumu n'amawoowoolo. Taata ate yagala kudda mu kutabuka. Simanyi bw'akolola olowooza akalulu kajja abamubikirako wano. Egenda maaso firimu tuli katunduka. Embaata ezo zirumya nnyo taata omutwe. Ndwala ntyanga embaata ziri wano tundayo endala. Kyekyomugagga ekiriwo taata kyasobola okukwata mbatunde. So nga neeri kyate tanagigula gye yali agambye embaata empala. Taata alina embaata empala eyali eyolekedde okukekema gyayagala batunde naye kyate yabagamba oba wa ssente naye tannazireeta. Embaata erino gitunda. Emulumya omutwe embaata eyo empala. Ndwala ntyanga embaata empala eyagala nakekemera wano ku lujja n'agibaka akibase kinajyamu ennya kino ngende baba natuwamu akakaaga. Kakati eyo embeera eri mu kyalo tudde ekibuga twolekedde Bugaani. Kakati Bugaani tulengera wano waliwo omuzigo. Kumbe wali mwana muwala Angel Kyomuhendo Angel. Yono ye mwana wa mzee owokisatu Angel omwana ow'obuwala alina omubwati. Kikino no wano kyana kiwala kiteekateeka ogenda maaso n'okwoza. Kakati ekibuga ekyebiseera bino omuntu ayinza okubeerayo naye ng'abeezaayo mpaka. Kakati gwe kafuna otandika okufuna endowooza y'okutandika okuyambako ku bintu ebya bulijjo. Effirimu eno kegende mu maaso. Ye Kyomuhendo Angel era akuweereza nga Angel. Zireta nannyini ddiiru
nanyini diru makaniko waffe mwennyini Ronald azeewacha nyina bannange baaba sanyusa okulabako baaba kumbe baaba alese diru olumala okwoza ng'ogenda osamba mu kapiira kikyoli olina entumbo zikulinganga za boola osamba ku mupiira amukedde kumbe ono yasozeeko hangoova kireka naye manda ga kiro firimu eyo ligenda mu maaso enjo mufumbo enjo yeyiya atya mu kibuga ebyo bibuuzo efirimu yiino munju temuli katebe baketi yeekolanga akatebe efirimu eno tetandikidde wano wennyini yose nenkusanga azeeke wakitooke bano be bana abali ku kibuga kabanga bataddemu essuubi bagenda okuweereza obuyambi baweereze taata sente bagende mu ddwaliro bayimiridde batya katuwulire firimu taata embeera gyalimu mbi oli mu nsi ki tebannakubira ku simu tebannakubira ku simu kati ono aza n'embeera ng'ate taata bw'aba muyi ono agenda muyibiriza ddala ddala kubanga alina ddiiru ye omwana yankubidde essimu mwana kawanga yankubidde essimu nga taata tuyinza n'okulinnya okugenda mu kyalo ne tumusanga mu ddiiro layira embeera gyalimu mbi banairi eggulire nga teriwooma olwo konze kanzije amagezi tusalire wamu amagezi kulanga tuyamba muzeeyi tusobole okuyamba muzeeyi tumugye mu mbeera kyokka embeera yembi tewali sente awo wennyini nange mwennyini gwolaba embeera si mpoomu kyokka ffe tuyimiriddeko okuyamba taata mu kyalo ate nonagamba yamugamba nze gwolaba ndi mu bwavu ate akakazi kantwala kaguddeyo akantu ako nga mukyapepe yalulyeri nakugamba ngaokyapepe yanako nga tonakawasa nekugamba Ronald oyo si mukazi mulungi awo akakazi kayomba oli yafuna kuyomba masiini tugenda maaso kati ogenda kakola otya genda kukola otya n'olwo olukazi taata yali mu mbeera embi gye tuba tusooka okumaliriza akakazi tujja kayiyiza tukoze tutya nze sinneesitula naye omanyi kendikwate ekkubo n'enzijeewu ndeka kuwana mukazi wo nti akuba era avuma sinaba kwesitula lwendijjayo kaali mpulira enjo kakati ku mbeera ya muzeeyi taata yeetaaga obuyambi tewali sente olaba otya nga tutunze ettaka lya taata kumbe kyekyamuleese naffe netusigazawo ketusigaza netwetereezaawo embeera mbi Ronald oyinamu ku bwongo kanakadde tewali kituyamba gola wano sina wadde ekikumi oyinayo enjo oba olina sente kati gwoba ozirina ziweereze taata bamujanja byonna byetwalirowoozezaako era olabye naye Ronald ku bintu byonna byetwalirowoozezaako mu nsi muno kwe kutunda ettaka lya taata kyosoose obukola bulungi olina obwongo bukola bulungi oba mukazi oba yakuba obwongo ne bwewuuzika kimanyi nti lyeryatuweereza eryo ettaka lye lyatuweerezaako akatonotono we twatuukira wano kyerabidde kula yes naye golowooza kale taata tetukola taata talina sente takola yes naye kutunda ttaka lye kyekitaasa tugenda muyamba naye ate tolowooza ku byettaka kadde nze sirina sente gwoba olina sente kwata sente osindikire najjayo enjala ajjeeyo enjala kama katonda wange ajjeeyo enjala tegomanyi gyonazijja kati gwoba olina sente weereza taata saagala badde mubankubidde simu simanyi baagala baweereze taata sente zijjewazzo kale kutandisa okuggwayo nze mbadde ngamba tusigale mukakutaano taata ku buko kyotera film production katundu kakutaano eno badde yakuna episode tusinkane mu kyokutaano kyotera film production bebakutuusaako atera nga ye YouTube channel kyotera film production kwogenda ogisanga ku YouTube channel mbadde mukiibi omugave mukiibi nze mbadde nkutuusaako production bagave Uganda tusinkane ate mukokutaano weeraba zeyo twalibwa ku buko kibinnyo taata ku buko nga teryayamba nga teryataasa